Awe wao mbalamusizaako mikwano gyange mwenna abatuuliriza n'abatugoberera ate ne mbeebaza okuba nti muwaayo obudde bwammwe ne mba nga mugoberera emisomo gyaffe wano ku Brand Media. Erinnya nze Brian ali emabega w'omuzindalo wano okubatuusaako omusomo ogw'olwaleero. Neebaza nnyo mwenna abavuddeyo ne musubscribinga ne mukomentinga ne mutugamba tubadde twagala mutuyigirizeko skill weight ate n'abalala ne mutuwabula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abavubuka abakozi, era nga mufaayo okuyiga n'okuwabulwa mmwe ate mbatumirako ak'ensoso. Tumira ku mikwano gyange mwenna abawangaalira mu nsi ez'enjawulo nti mwebale kulafuubana, mwebale kuyiriba. Olunaku olwaleero nzize n'ekipya nga bulijjo. Olunaku olwaleero tugenda kuyiga okukola powdered milk oba amata aga powder oba ag'obuwunga, byonna ky'ogayita gonna. Katugende mu maaso, tetujja kulwawo. Tujja kwetaaga esefuriya, tujja kwetaaga liters 2 ez'amata, ekijiiko, omuliro oba stovu oba sigiri, kyonna. Tujja kwetaaga tray nawo tugenda okuteeka amata gaffe, bakiyite packaging bag oba container. Gino gy'emitendera mugenda okuba nti oyita okuba nti ofuna amata ag'obuwunga. Abantu abamu balowooza amata mazibu, naye wano ku Brand Media bweweekuumirako buli kimu okiyiga. Sooka ofuneyo amata ogateeke mu sefuriya, oteeke ku muliro, oteeke ku muliro, omuliro nga gwa guli medium, okendeeza akaliro n'oba ng'ofumbira ku muliro omutono. So yongera mu maaso, beerezaamu n'okutabula mu mata ago galeme kusiiriira. Tabula mpaka nga gatandise okwesera nga galeese olububi. Ndowooza bwe njogera ku lububi muba muntegeera. Yongera mu maaso n'okutabula okuziyiza oba obutasobozesa mata kukola ki, kusiiriira wansi ku ntobo ya sefuriya. Sigala ng'otabula, tokoowa mukwano gwange. Ku stage eno tossa mukono tabula. Kati osobola okuggyako esefuriya nga otabudde akaseera akawera, era ng'olaba amata gakalidde. Bwe gakalira gakola ekimere nga bw'onoolaba ng'oli akanze ngano, gakola ekimere bwe kityo. Ng'oggyako esefuriya ng'oddira ekyo ekimere kyaffe, mata ffe tugayita mata, naye obamu bakiyita ekimere ekyo, ng'okiggyako ng'okiteeka ku ssowaani. Tokireka mu sefuriya kubanga sefuriya yeesigala eyokya, esobola okukisiiriiza. Bw'oteeka ku sefuriya, ku tray oba ku ssowaani nga okikanda, ofuna akakanda ng'okikanda nga kifuuka nga muntu anaakanda capati. Ng'okutula kutula obutundutundu ng'oteeka ku musana okumala essaawa 4. Bw'ogajja kuba gakaze bulungi amata gaffe, oteeke mu blender okakube gafuuke obuki, gafuuke obuwunga. Ku stage eno osobola okuteekamu sukaali gw'oba ng'oyagala amata agalimu sukaali, nga powder agalabeeremu kasukaali, oteekamu kasukaali akatono. Naye abatayagala sukaali tuteekamu mata ago. Awo nno osobola okuba
obo obeera ogumaze okugakuba nga gafuuse obuwunga gaba gafuuse amata. Osobola okupaakinga mu containers ez'enjawulo n'otereka. Gasobola okuwangaalira ddala emyezi 3-4 nga gakyali malamu. Kati nno tutunuulidde amata, naye okimanyi nti amata ago bw'oba ng'ogongeddeko omutindo, first of all otegedde emitendera gye tuyitamu okugafuna, ate olabye nkulazi nkusiigidde ekifaananyi era ne nkulaga bulungi bwa ki kye tukozesa na process engeri gy'etambulamu. Okimanyi bulungi nti liita ez'ebbiri ez'amata ofunamu gulaamu 300 eza powder, kati guno okubisaamu oyinza okulaba nga ggwe ekitundu ekyo gy'owangaalira liita y'amata ya liita ya 10 oba 15. Kiba kitegeeza ki? Nti liita 2 ze twakozesezza za 12. Okiraba? Naye ate obusaketi obwo buno nga obwalato obusaketi butono bubeera bwa gulaamuzi 15. Bubaamu gulaamuzi 15 kati wano ffe tuba tufunyeemu gulaamuzi 3. Kiba kitegeeza tujja kufuna obusaketi obwo 20. Okitegeera? Obusaketi obwo 20 buli kamu kaba ka 5-5. Kakiba kitegeeza ki? Nti ogenda kufuna 1,000. Kyekyo kye njogerako nti if you add value ku kintu ate ofunamu nnyo. Kati amata agaali badde ag'enkumi ebbiri oba 13 oba 12 ate ogenda kufunamu 1,000. Okitegedde muganda wange ampuliriza? Ogenda kufunamu 1,000 kubanga ogagatiseeko omutindo. Ekyokubiri, waliwo ebitundu ebimu ng'amata gabeerayo eyo nga mangi, abantu ne babadondola, abamu ne bagayiwa n'okugayiwa ng'amata ddaladdala mangi. So nno muganda wange gwampuliriza, olabye ng'olabye basics ozirabye emitendera ki gy'oyitamu, so osobola okusinziira awo n'oyongera mu maaso n'okuyiga, osobola okujja onsobola otutuukirira ne tukubuulira if bw'oba ng'oyagalira ddala to go business, tusobola okutegeeza okikola otya wano na wali. Mukwano gwange gwampuliriza, nkwagaliza akaseera akalungi, webale kuba muyizi mulungi, olwayo tulabye tutunuulidde okufuna amata amata aga powder nga tugajja mu mata ag'amazzi. Abamu ndoza mbadde temukimanyi nti kisoboka okukole, kati abali abalala mbadde mukimanyi naye nga mwetaaga okujjukiza obujjukiza. Mbagaliza akaseera akalungi, amubeere bulungi, tusinkane olunaku olulala ne sikiiwe endala. Mubeere bulungi bassebo ne bannyabo, mweraba.